kale mwebale nnyo mwebalire ddala abatulaba ate era abatugobeera ku Olulasangeye Online TV mukutu gwa lulimi Luganda kusomesa kubunyisa kubuulira abantu kubuulirira kubazuukusa okumanya obuwangwa bwabwe n'ennono kubaagazisa kubazaamu maanyi nakwekkirizaamu mu kiki bali obuwangiro bwabwe agulumizibwe Sewanna Kudunda omulalamirwa oyo owa buli kitonde ekiwa ensanke kuddimwa ebitembejja ate oluusi omuva Oluwemba okuba nti atukuumye nga tukyassa nga ngoma ekyo nkitwala nti kyankizo nnyo ffe baani abakyataataganya abazitereeza ku ntatizo ez'entawumba ate nga abasinga obungi kati baggyeewo akabega lukoda ke yajja mu baluubu bannaffe bangi beebakira dda eringi Ssenkaba yabezza ate ne tubamalirako ettonotono oba abandi babamalirako ettonotono naye ffe tukyassa nga ngoma kale guludde ne asaana kugulumizibwa oyo Namugereka Ddunda omulalamirwa Ssebintu Ttonda kyebagabagabira abalungi n'ababi atuleseewo olw'ekigendererwa nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya Muvule n'antagwira kye yakimu kiwoowo olumunnyogwavu atalina mazitalya ndisaava kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda kaawonawo era wendi ndi ne kiyingi ate ndi ne kiwuuwa olunaku olwaleero era kiyingi njagala balage enjulu zino njulu balage enjulu ezo ze bayite enjulu kyannaku nti abaana abakulidde mu bibuga tebamanyi enjulu era nali nsomesa nga njogera ku njulu omwana n'angamba musomesa enjulu kyeki nga tazimanyi kati zino ze bayite enjulu simanyi oba kiyingi ozisembezza ng'omuntu azirengera bulungi zisembezza weebale kuzisembeza kati ezo njulu zino ze bayite enjulu zikozesebwa okuluka ebibbo bazikozesa okuluka ebibbo bazikozesa kuluka bibbo era lwakuba nti kati zino zikyali nto naye zimanya okukula ne zisakaatira ne zikola ekikuukuulu zino zikyali nto wano we muzirabira naye nga oluyulu nga lukuze bulungi lukozesebwa kuluka kibbo bayubuluza luyubuluze ne balukozesa okuluka ekibbo naye nga nazi kuno nga bwe tuba tetufunye ebitoogo tulukisa n'enjulu obuwempe so obuwempe tusobola okubuluka mu njulu ebibbo byo kimanyikiddwa nti nno enjulu ze zikozesebwa okuluka ebibbo bwe basala ne bayubuluza akasusu k'oluyulu ne bakateekako mu kaziŋŋoonyo nga ziyidde kituyita okuggiisa enjulu bagenda basiba obukeedo nga bakola emigo gy'ekibbo nolwekyo zino z'enjulu zenjogeddeko olwaleero ate nazo muzitegedde njagadde nnyo okuzibalaga bulazi kubanga abasinga enjulu eyo mbu tebazimanyi bazirabangako waliwo ate ebirala ebyefaananyizaako enjulu biba binene okusinga buno buba butono obuyulu bwo buba butono naye ebyefaananyizaako enjulu babiyita amayulugungu ate byo bibeera mu kibira era bw'ogenda mu kibira osobola okubisanga nabyo byakula nga njulu naye nabyo bikola era bikozesebwa okuluka lwakuba byo bikutuka ate buno buba bugumu nolwekyo amaka g'Omuganda gabaamu enjulu gabaamu kye tuyita enjulu kubanga kyabuwangwa okuba n'enjulu engeri kinti nno okuluka ebyemikono enjulu zituyamba nsigadde nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro kiyinja abaddewo kiwuuwa naye abaddewo kambagaliza ekiseera ekirungi bannange kubanga najja kumala mulimu tagumala mangu olutindo lw'omugagga balwalema abazimbi ate sagala kwesikulya kikunju ng'olukukwali enjovu omwepikopigo gutwala empongo mu ddolwe bagamba omwepikopigo gutwala empongo mu ddolwe ate akajabangu kakanaggweramu eyo kakakanyizibwa na kisinsi munnange obusiro tebutuukwako ajja okulya asookera ku ndagala tunaddamu mubeere bulungi